mbadde nsaba wetuba tutandise okukola balcons oba stairs zibeerenga ne oba tuwadde nze mulimu ng'omuntu yenna akukolera mugamba azookere mu columns muli eri emitayimbwa giri agituukeko ayokere emitayimbwa egyo bwe bugumu kubanga balcony eyo gira niwoba omaze ogyokyayo ogenda olaba obugumu obukoze eki obunywezezza kati tujja kgenda tugatteko seminti jjukira balcony eyo bw'obala ekintu kyeyingiramu kino ekiyingira oba wallpaper eyingira munda mu kisenge zibanga inchi ezisatu kati bw'ogireka bw'otyo omuntu buli wajja n'agikwatako bw'ati eno vibration ogiraba bw'oba tewakyokya vibration ejja kuggwera eryo ojja genda olaba nga kikola ki nga kibuukayo nga wayiseewo ebbanga so akalowoozaako okubiri mbadde nsaba nnyo design zino ngayo tuzoogeddeko gundi zino esatu design zesatu ezo eyamadirisa yabaluko neya stairs bibirenga bisobola okubanga byawukana nkwebaza okubanga wekumide ku Santos Media olunaku olwaleero tugenda kubanga twogera ku staircases balcony nga bw'oziraba ku bizimbe era olunaku olwaleero tuzze n'omukugu munnaffe Sam mukulu yeyita byuma era the metal man agenda kuba atunyonyola buli kamu mukulu samu nkwaniriza ku programu olunako lwa lero neyanzege mwebale kunonya ake eno era yeno Santos Media je wewayo kuwere banga owereza abantu emirimu ogirabye ataka tukyali ko kulanga okulala emirimu kansubira ogeto olode no njiraba neto olode bulungi nyo njirabye era omulabi wa fengenda kuba nti wa afuna kijuvu kye nnini kye buryo kye yebuza njagala okubenga omwajulira amanyago wa byokola amanyaga ange nga bulijjo sikyuka nze metal man the metal man oba metal man Sam Katerega okay yes sir anga obukugubwo banji waliwo abapya omanyife tukuleta waliwo abalabi bafabakadde waliwo abapya ababeera bakajja ku program ina yagala manye obukugubwo obukugubwo wange ndi musajja owebyuma oba ndi byuma okay. Buli kintu kyonna ekidiringibwa mu byuma kyenkwasaganya kyovola abampita metomani totya nti oba mulimu kikasita kubeeranga gwa byuma naye okuba kusereka okay. Kasita kubeeranga kikwatagana mu byuma okay. Wendi sebo so program nyingi zaje atuwanga era ku channel yafe ku Santos Media kweziri subscribe erogende olabe ne videos nyingi nyoze tuzze tukola naye Okoye Nzijji Namadinisa bigondanga plywood kati nkwanjulira the metal man abasangibwa erweza kuluzi opposite ne sereyi baze okunaza kenaku gabakolera Nzijji Amadinisa getsi ne staircases wamune bitanda gabiva mu byuma ebigumu ddala atenga bitukaganye no mutindo tokiriza kubibwa atenga basomesa n'abaana bakubireko ku noti musanvu noti satu abiri mu mukaga nkaga musatu atano musatu neku noti musanvu musanvu biri nkaga mumu nana atano mumu kaga chinana mumu enda the metal man reza Kajjasi aba joko kuonya aba fede mkulu metal man tuagala otu nyonyolo mulabi wa fogo alieyo amanye staircases balcony rails biebichi era zigenda wa kunyumba afune bulonje chifana nechiche tugendo kuogela kula lero kati balcons kata nikene balcons balcons zezino okay balcony zezine zigenda maso waguru kukalina oba kunyumba yonna ninga ezo maso estali za kumadala oba kumadala betuita stairs oba balustrades okay. Esebo kati zino ze stairs kati buno bwe stairs buno bola oba kumadala buno okay. Kati zino zine ziri waneno ze balconies zino ziri mwebika nti kuba waloze nsange nyumba ngazi na curve nga zetolola madala gagenda getola gati ozirimu ebikazi no stair stairs era zibamu design ebikabi byandi badenga design zezenjawulo okay. Nti ebisele bisinga stairs zino tuzikola okusinzira wetusanza madala engeri gibaga kozemu ugabanga gali mu curve era nazo tuzikavinga ugabanga gwa kwambuka we gati gasloppinga era nazo wetuzikola okay yes, sir. Mukulu metoman njagala nyinyonyole anyalunda design yeno kubanga gwo tunyonyode tizirimu design zezibiranga ebika designs customer olumu alonda wabo design customer jalonda notuka ku nyumba nga design olaba tejja kola ki tugatta kugamba ebirowoozo wamuze ne customer tugamba nti kati eno yandi badde ekola kati olaba design yenu ene ya wano si emu ne wali songa te customer asobola okujja nagamba Sam badde njagala balcony ne stairs ne kano ntizibirenga zikola ki nga zifanagana nomugamba ate kijja kuba nyo busy twaulemu ko
nti bauko nzizi beleza anja ulo stay azina zizi beleza anja ulo usine kadi okalaba nti olumuka baka anja ulo. So kukunyumba kuno ina kujange ituse kulevo chikubanga simanyi oja eriku eriku plaster eriku chipande eriku chi oba erina ku tiles kati kubauko nzitu janga bamazo kuzimba atabana kuba plaster atabana kola tiles screeding atabana bikola kwa kati bine ebintu obiraba tubizimbira mu mulimu nda tubiyochera ku mitayimba jiye ja wanse za nibade nga beams wetubikolera wetubiyochera so oja eriku plaster no fixing amwe ebintu bi nzijanga atabana kuba plaster walu abampita nga plaster awedde ne plaster abampita nga awedde kitegeza mbani no kusala o waliwo bakubye plaster nonyo mutayimba guli ogwo munda njo cheko waluwa bensanga nga boba sibye kuna misumari maybe ayinzo changanga level ya 2 sechi kusiku ya bada ya kubye mutawuzi weo chitufu abantu wa mba sibamwe misumari nangi wenji sanganga ya mali za tayoze sibamwe misumari ne amagezi genandi wa dempa customer wandi tu yise nyonga tuna kuba plaster waitu kusiba negunywera ne era omanyo kizimbire mu bayi cyokere mukuri ndi commendingo koze sakiri aha kuri commendingo okoze sakino eki ekyo kusala ne tuteeka ku mitayimba kuri ku beam ko nyinyi oba ku column ne tucha ku mitayimba ya column ero bo bulabo bo buntu obo bonna twayo cha ku column okay twasanga bali mukuba plaster ne tusala bulungi tusala mu ngeri ennungi kuba amayinja agasala ebisenge wegali tukisala mu ngeri ennungi ne tutayonona tetukoona kwa buli wokona ate kiri kyetwewaze kyobosigadde konti vibration eri eyokona ejja kutatana seminti oli oba kolomu ejja jonona chuma ki ekyalibadde kyenkozesa okulabanga kubanda byemu kino ekintu kya kwesigama kiriko no kubera tuli kukalina waggulu obugumu bwacho ne nokubera anti security nti omuntu ali guaranteed nti omwana wange goyesigama banze omuntu omukulu tekamenye kachuma chie chalibade chie. Matiri yomulungi 1.5. E, yandi wadi 1.5 vo kuda guru. Mbatu. Katingabu ula bono. Ok. Yesebo. So, chitegeza waneno tuwaba woku sala woku wa client. Samu waneno, nzo wano si sala woku chuma kuba wano bukugu gomanyechi. Yesele bisi ingabu nubukumo ya tubu balamu square meter. Customer we mula ya mu square meter. Kati ila matiyo wa dembo kumbu za matiyo chiku ngendo kola 1.5 njaga la tuogere kucha haiti haiti eno uolaba wa mtu unga yesi gameku kubuno balkon wanga antambu daku no kustaya cases oku decision yibaya yani decision yibaya fe yibisele yibisinga kwa tu ina haiti mtambu lida tetusuka mite emu tetuda wansuwa mite emu ni waluo mtu wa mwa gama yongeramu nobera woni customer omunga muwanvu walainga nawo omulaba mite emwe batajja mukolera nga bwanji Uganda bafabave waguru wa Uganda imirira muka na akantu imirira mukola be mite emu eyo mite emwe bekolera kati bisere ebisinga oba safe naye waliwo ekintu kino kudano tojja kubira kakomera nga kakoma muneno okay tojja bira kakomera mwana kana asobola okubuuka katutandikira mu mite emu okudda waguru waba muto obere data sobola kabuka yesebo mukuru metoman space eno lwaki tetuka kutaka balcony zino nezibanga zitira dala kuno ngeno pipe kirira ne kona kuno kati bisera bisinga tulekerawo omuntu ona simula basobola okuyonja wiranga nayo olaba ekirungi ekirungi kyenkwagaddeko era kyenkusimye koze mu time enungi nti tuzze ku mulimu ogwaggwa omuntu omulage ekintu nga kiwedde era onyonyole ekintu kyasobola olabako kati wantu wano olaba baasimuddewo wanyirira wekitegeera kati kana akantu wekakka wansi waneeno kitegeeza oba tojja sobola kukiriningawo bulungi kati tulekawo space eno eya wansi okay so, ne space eno eya wansi ate tebali wakweri eya mita emu gye twayogeddeko eno mita emu etandikira wano okudda wano waggulu aha kati eno space atete bali wakuli mita emu yeno era ne okubako pipe endala tubalirwa mu mita okuyingira kwe kyekyuma kino munda kyali yingideyo nga mita meka kino ekyuma kino okuyingira wansi kyagona ku mita yimbo ejiri muno kwe twaweldingira okay ku mita yimbo ejiri wano wansi kanywera nti ne okasigamu okalaba tekanyenyamu yadde songa ate spani ojiraba munga neneko nitikanyenya kwatu akokereri wansi so omuntu akuma ati ekyuma kino
okubanga anti tekitalaga tekyono nikangawe tusanga ebyuma ebirala ngawe twayogerako mu video eri au video zetu twayogerako yokutalaga ebintu bino twasoka biteka mu red oxide then tumane tubikola ki bino eno final paint twajiteerako waneno ku cha red oxide kati final touch ewalanju omukolera kuno omukolera ku site nga olonze nsalawo omugaga ebisere bisinga omugaga ya asalawo by the way we bali kumbuza kibuzo kankwebaze nako waliwo customer jana ngamba samu ntera ko ba black obantera ko gray nandi ku advise nze nnyo okuteeka ko red oxide yono natuvude kuchiri echa kuba anti primer we wawo yasoka ko ne hata chikuyambira wa nje sawa zino yinzo okugamba anti nyumba yange no kuba plan ya langi ndingina teeka ko ba kai tugezenu langi ngaji olabako obanga ndatsika ko blue oba we bitu plan yone ya langi no jikuba ko no gamba ka balcony kange mukantere ko gray wabulo gendo malirize nyumba ebintu bichuuka nga paint je walio subira nga tesijota deko banga sije wetaga jukira twateka ko dalanji ebisere bisinga muri mulanje nzibu zo kuziba ngereja sigale okola ki era bikakata ekitu tesako ne red oxide ono omulala nti okole choice iyo je bujja maso no ganti nti era ko black nti era ko gray kati ngabula bono yatuka time na gamba a njagala koche njagala ko black ni hata nzijukira mukusoka ya soka tugamba nti atigena teka ko dark gray gwe yali agendo teka ko ni hata twagendo maliriza afundi kidako zechi atadde ko eno langi awo wenyini wawo seti jinatambula ko nga echali mu process bateka yo staircases balcony bulungi nyo na ye mu process awo nalaba ataba painter bebali mukuwawula ositegera ba painter bebisenge Nengamba atelwa che expert yateka yo bino taze maliriza mulimu guno kiva eri customer wange bisere bisinga badde nsaba nyo customer obotuse ku paint yebyuma ebyo bane empita mulimu gwange ngwagala sagala kuono na mulimu gwange sinze mbangendo fuwa ne nina abana ndi nja sobolo ku monitoringa kati nga bola benzije ezo bola babaluko nzizi neno nti eno lwatu ko time lwatu ke yok paintinga na mpita Nti ene inzo kuba yakubwa ngwe note kayo nga kuchaliko red oxide okomawo nkomawo kati wompita nti final touch yes. Final touch ntuse njagala kusiga site bakugundi ku like ku sentent yo sente zange we wawe zibazizo naye nze njagala kukuma omulimu gwange guno njagala kukumanga muyonjo kati nga wogula bakati wano santo omulimu guno ogula muyonjo nti omuntu yasiga nze na recommending akwono ajja kolechi amukolere nti njasobola no ku monitoringa bompo bwenku omwana basobola kubanga nsobola mu monitoringa nti tereza wano tereza awo bebityo waliwe byuma byensanga ko kuno pipe olume baya kavu sitegira kunonga tekuli kati design yeno ni weti weyajja okay weti weyajja yeno design tekuli ko top yako ninga tibwa abasaze wonga ajagala tusobolo jongera ko naye ku design iyo yinyini design ngabo yajindaga teyali iko era twachi discussing ako nemubuze tuteke ko top naga machikole ngabo chikola chi ne mwana wechiri kisoboka okwongerwako iwa abajaga dojongerwa ojongerako bwongezi okay esebo so nenga mulimu design ezimu ezijanga tekuli top nga design weti weri esebo njagala tutwale mu ku process bino ebyuma obikolera ku site oba kati bino byo nabikolera ku workshop na yate bulibu stay najja ne seti nga wano okufuna angu oyino funa angu nokuba level labinga eri ku level akantu ako kalamu kama wange boteka ko level kaimirira mu level kaimilia kali straight kwa gamba ya deo kalaba nti ateka bendi ingamu ni ate kali kuchi kali kulevu ni hali pipe ya wakati ya nyini soro jiri hawa jira jemba deo kugamba nti eno ya deo ya deo ukalaba kasiru opi nze kweka ni enja kalu uchima nti eno pipe uji kuba kwa levo eri kulevu yes indi eri straight kali kwa gamba eri straight ni wana deri na ujitunu lako bonabunu obuli wanenu buli kulevu buli imili debulunji ni kati yusele visinga aluo kogena no sanga uloo kuba kasiru opi nze ono nakas neno pipe najikola chi naga najeba sa nebugenda buti nebugenda buti nola banga omulimu gufudde omulimu olumu gufira wano so, wano as metoman njagala tuogere ku kweli staircases ezitambulira ku madala singa baba bagazimba gati agetolola agetolola nga gaspiro gaspiro
kati akata gas pilot tukoyesa pipe eno tusere bisinga tukoyesa pipe ya round okay eno pipe ojiweta ojiweta tusere bisinga egena mu twist kati tukoyesa pipe chandi bade nchinungi nyo tukoyesa pipe za round okay zeza round zigujayo dala bulungi nyo esebo Metoman njagala otubulire ku kila nti abaine yekirozo nti njagala eno yenyine yobo weta onkolere spiral ebisele bisinga customer wajja oba client wajja tukubaganya wamu ebirozo omu advantage ne disadvantage buli muntu anonya beauty okay bwamala okunonya beauty nadda ku bugumu nti pipe ya round ogiraba teina teina side mbu wano wengino jiwetera oba wano wabula ateno njiwetera wano sina jiwetera eno singa njiwetera eno kitegeza omulimu tegugenda kuvaayo eno pipe tesobola yimirira wano eno eina yimirira wano baji kola nti wano weyimirira wetula ogiraba etuza wano kati ate ya round tebiyina nti yo jiweta niwe ojinyola side yo najyo yagala ekyuma kinene nchulira kigumu omulabi gwa femuwe garanti obuwangazi ene ekyuma kino kinza malawo myaka emeka kati kino ekyuma omuntu ngabo olaba obuyonjo obuli waneno kisobola wangalira ddala paka tekirina ko sigenda kuwa garanti nti ate kigenda wangala emyaka bwegiti kyo kigenda wangala kyo kigenda wangala ngabo okiraba mukulu Metoman wabo omuntu yakalaba video eno omuntu gwa ata gota akolera Namadinisa Nanzijji osobola asobola okujja n'omukolera obagwe nojja nakuyita n'omukolera zino balcony nest ya cases nsobola bajukira abaya akanzula abaya akanfuna bwabanga Namadinisa ago sinze nagakola nsobola okukola balcony ze bulungi ate nyumba n'enjijjayo ekintu kinene entunuli dene enju ndaba relationship oba design ezili muno ne Namadinisa Nanzijji ndaba ko kali related gwe okola otyawo ku kicho kuba guli omulimu sigugwo sigugwo bagukutte ebisere ebisinga kati Nanzijji design zino zigera zwako okufanagana kati fabali mu system tuba tukimanya ebifananye ebisere ebisinga tuba nabyo nti otunulia design yo mu nyumba eyo eya Namadinisa obe Nanzijji si yeyo yenyini jemba ngendo okola. Nye nonda yo design egezaako kufana gana. Chovola wa urumu ojane design, walu design jojana yo. Nye kugamba design yeye yeri bize. Ngansinzi deko yeri Namadinisa. Bize otegeza achi. Nga kugamba yeri wamo yeri congested nyo. Enjo ojiju za nyeri. Kati chitegeza atene wanu inateka o design yate yeri bize. Chivate chigena machinga. Kati senga Namadinisa ansanga mu design ngeri mwebi mulibinji. Wanunja kugamba tukosewe chintu echidi simple. Okay. Esewe. So, mkulu Metoman, njagalo nyinyo nyolemo. Lwachi design za balkoni size zimune Namadinisa Nanzijji zinene ziriwa sere bisinga twagala echenja ulo bulicho buliwodira design nodire ya balkoni tugeze ne ya Namadinisa nozifanaganya ekintu ekyo kikifuula okubanga kikutama mangu nti ekiri munda ekiri mu nyumba ogenda kira bakongo oli munda kyogendo si osulango olaba atoge no fulu mebweru ngira kyolaba tegeza kijja kuta mama wango tuko bikowe nenga design ye badde nunji kyovula bo ebisere ebisinga wawo ne kino ba customer olusi chatubeerako ajja nakuwa bagla manya balcon ne bu stairs oba balustrades na abikuwa nga byonna gamba ayagala design ye awe badenzira anti balcon olumunzi laba ate atizimu zanja ulo nechi next year case zandi badde mbadde nsaba nyo badde oba mbadde nsaba ba customer abafe design za balcon neza stairs ezo mu nyumba biberenga byawukana mu koze mekufanagana okay. Enyumba ne yo enyumba yakwo muzabirowozo byaffe oba mutuumulira atukomye okola buliwove okola oba wetaage ekintu ekyenja ulo Amaso galabe kuchipia. Jukira ntude bweru, wabeda andi wabweru, nasibye wabweru, ndaba kubalu konzi, vichiwe vichu. Kati ate nyingire mu nyumba, ngachanala vye munda. Chechimu. Kubanga butajia murugoye. Enyumbe kadiwa kumaso, gonga ate nyumbe chari. Nojeta mu mangu. Nenge chijikweta mia. Design yenu. Chofula boruso sanga abantu. Natunde nyumba yenga nunji. Nenga chibuzo ba ansa. Eri mbino, eri bino, stay ane balcon, zaafana gana design. So, kila nanti ono, omuwa magezi chie ya Kajjasi,
ekintu ekyo kimanya kuba nnyinyonyola jo kinyonyodde munange mbadde sikamanya akantu ako nti enju ate munda ate nebweru kyekimu kiranti yenna agenda okujewo ekintu kyaba kimyewo abazi kimye ekintu kirungi era customer omunyonyola tulimutuza bulungi mu office ne tumunyonyola nomuwa amagezi bayira yo bagabayinga era ogenda olaba akyusiza munaka kati meto mani nkolewo design ki nomuwa design nga ate yanja ulomukko ninga ategezaako okumakingako neyawabweru ninga size ezimu ate baluko design ezo satu zitunulire tuinamu ya madirisa tuinamu ya balkon neya stair case zetugama nti zonna zanjawulo olaba ekyenjawulo ekibeerawo enyumba yo jasigala ojagala naye kakati tunulamu njagala otunulemu tukoze design ya stairs zezimu ya balkon yemu ya madirisa yemu omuntu abeera mu lugoyo olumu lutama buli lunaku nabo basigwe na nyinyi nju abagira babatuuka ne bagamba baba mukwano gonga ayambala olugoyo lumu yebi byempulira abantu ne bajja omugenyi najanga ga naye enju ye ine ekibula ko nenga naye kenyini akiraba akinonya takiraba enyumba okube nungi olina ajituuka munda nalabanga nungi kati awonjogera ku kalina enyumba yokube nungi seya zino ziwataddeko okay. Ebisera ebisinga ne stairs zino zibeera maasa ku seating yawo muntu ngasobola oziraba ndi alaba ekyenjawulo mu nyumba kyovola ba curtains nazo zanjawulo nti wezikyusa kyusamu abo wenyini design izi neno zetuteekako balcony staircases ekifaananyi kisobola okufa image beauty yenju waliwo design zolonda ngezo esobola okutta beauty so nga tefe ku metomani ebintu ebitu bisoloving kati metomani omulabi wafaali bweru ebiseera ebisinga omuntu ayo naali ebweru andagirira site ye weri nga bwena kibagamba oba bwenzija nkibagamba ebiseera ebisinga kasitoma andagirira andagirira ennyumba ye wajeeri nenzija oba neŋŋendayo neŋŋendayo naye ngikola ki nja wakati olaba kyetubadde twogerako olaba buneeno buno bugaadi buno bugaadi obulaba nti si bwebumu ne buno kati kubamu akafaananyi muganda wange singa buno obuntu buno bwandibadde bwebumu ne buno wandirabye ng'ekifaananyi kivaayo so nga ate buno kati ogenda olaba nga ate buno bwebusinga bwebufuula kino okubanga kyanjawulo nnyo kati bw'obeera wabweru wali eri n'olengera olaba ekintu ekyenjawulo kati obulaba buno bwo buli simple naye ng'ate bulungi kyobulaba nti nno nomu kizibu nnyo njagala bwetegereze ewantu wano oba wakamera analagako tayirozi zino olaba tayirozi zino nti zaawukana neziri yazisiba naye yayina ate era size ezimu n'ez'omu nyumba ekintu ekyo kifuna nti laba tayirozi ezaawana ino ku stairs ekifaananyi kiwa omulabi waffe atandise naye okifunanga olaba tayirozi zino ez'oku stairs zino zanjawulo ku ziri ez'okubaluka n'ez'omubiyigo byanjawulo tunoonya ki tunyoonya kintu kigenda tunyumira oba ekintu ekigenda okusanyusa mayindi yaffe okitegeera mukama wange kati kyekyo kati tunula wano zirabe zineeno nti bweyatuuka ku landing wano n'akyusaamukko ak'enjawulo naawe ojja onyumira ogambe banaye eriiso lijjidde ku madaala nga liraba kira ku madaala okiraba nti ebintu byanjawulo era nkikulaze nti tulina bisatu kati tulina bisatu tulina zino tayirozi tulina zino ez'okumadaala oba ez'oku stairs netubeerako n'ez'omunda mu nyumba zonna zaawukana ekifaananyi okibasiigidde bulungi nnyo nkiwa kati era ne wenvudde wano nga wetwambuka waneeno ojagenda olaba natuuka eno ate wali nenkyusa design okiraba nti wali nakyusa design kankwe ku kyenjawulo wanakaterasa era nawe otuuka okole ki onyumirwe nti n'omuntu eyazimba ate waneeno yateekawo bukajjansi nze mbuyita bukajjansi nawe yateekawo obwenjawulo so nga ate waliwo tayoze ezikola eno waggulu ezitaseerera enungi akyuse eriiso okitegeera kati otuuka eno neweerabira biri byonna byozoolaba nogaa kanzi kakkani kantuuleko ko wane kino ekintu okiweera ddala n'obudde nno nnyonnyonnyo kyovula nti nekkala eno eyawukana ku yo muli madaala eyawukana ne ku yo face wano ogiraba nti oli white eri kkala ogiraba ndala n'eno ndala okitegeera nti twagala okufuna ekyenjawulo ate nga teri bize langi si nnyingi tebiri bize nnyo omanyi ne wetwali tusoma art edda wenasomera art edda baatugamba kala ziba ssatu kasita ozisukka ezo kiba kikyankalanye kati kala ezesatu zetuyina zizino wamaakanzikumenyere tuyina balkon tuyina stairs
tuina ne baglaz. Okay. Okitegedde? Nzitegedde. Colors isatu ze bantu gamba nga mu art we twasomera eri wansi. Bantu gamba art colors isatu. Ze zino kozi sibwa. Kozi salinga design isatu. Kati design isatu ze tulina. Ndituina balcony, tuina stairs, nitubera ne baglaz proof. Izo colors. Okay. Kati kitegeza atobo osukke satu no yingire nya. Bize. Atobo mono. Atobo mono onye. Kati ndoze era ne wano okirabye tuina mukala tuina bintu bya mirundi emeka esatu ingini yanjagala omulabi waffe nga tuumba umba program omwaka lowozo kwecho ekikwatagana ne staircases balcony ne bintu ebikwatagana ne guard ku nyumba akalowozo kengendo kuba customer wangu ba client wange akasoka ngena ba obulowozo nga bubiri okay obulowozo obwa akasoka mbadde nsaba we tuba tutandisokola balconies oba stairs Zibirenga ne oba tumpa towadde nze mulimu ng'omuntu yenna akukolera mugamba azokere mu columns muli eri okay. Emitayimbwa giri agituuke kayo kire mitayimbwa egyo bwe bugumu kubanga balcony eyo gira ne oba mazo jyokyayo ogendula bwe bugumu obukoze eki obunywezeza kati tujja genda tugatteko seminti jukira balcony eyo obala ekintu kyeyingira kino ekiyingira obala wall pass eyingira munda mu kisenge zibanga inchi ezisatu kati bwe ogireka bwotyo omuntu buli wajja n'agikwatako bwati no vibration eyo giraba obate wachocha vibration eja kugwerero jagendula banga kikola kinga kibukayo nga waisewe banga so yakalooza ako okubiri mbadde nsaba nyo design zino ngayo tuzogeddeko gundi zino esatu design zesatu ezo eya madirisa ya balcony ya stairs bibirenga bisobola okubanga byawukana okay customer inzo okumbuza lwachi waluwe ekintu customer kyasobola obuza ntwachi stairs zinene za wano zina design ye ne ya balcony zino stairs za wabweru zino za wabweru zo tezina nnyo buzibu ate bo zifuula zenja bulo jagenula ate kifuuse chingi nnyo katuba tususe muzidi design za fesa tu kwase za kala nyawe ba art kwangu olaba tuina o design ene ya wabweru ene yo guarding awo nitubira mu ne ya balcony ya stairs then tuina mu eri ya chi ya bagla proof zezo kala za fesa tu ba design za fesa tu okay esebo so omulabi wafe omumpere enamba y'simu ne wosangibwa n'abantu bafabali ebweru babulire engeri gye bayinza okufunamu aye nze obaffe abametoman tusangibwa ku mikutu gino wammanga so tusanga ku Facebook ku TikTok ne ku YouTube ku channel ya Santos Media bana embasaba munna bali ku Santos Media mu subscribing ate mu likinge buli we mu likinga kituwa amaanyi okudda mu bakole ya video endala so buli we tufune na akadde akabakaze ku simu yaffe geemaanyi gaffe amaanyi gammwe gali era muffe customer wafe ayagadde tufuna osobola tusangibwa erweza ku luzzi ku ntebe road bwe tusangibwa era akapande we kali akaliko the metoman kasonze waggulu awo opposite n'o muzikiti bw'oba wakava Kajjasi bw'oba gwava entebe nga wakava ku roundabout eyo we wali ekkuba eridde emunyonyo nga wakagivaako n'ojja n'oyita ku mafuta ga sheru kati nga wakatuuka waliwo omuzikiti awo era tuli awo waggulu awo ku kifunvu oba otulaba bulungi wabula otusanga ku namba zaffe zino wammanga 0703 26 63 53 naye endala 0772 68 56 89 so weewaawo ebirungi biggwa byokya olunaku olwaleero enamba ezo ziri ku WhatsApp okay esebo olunaku lwaleero katukome waneeno tujja bba tumufuna mu video endala subscribe likinga era video nyingi kweziri ku channel ezikwatagana ne construction okoye Yenzijji na Namadinisa ebigonda nga plywood kati nkwanjulira the metal man abasangibwa erweza ku luzzi opposite ne sereyi baze okunaaza akennaku nga bakolera Yenzijji amadinisa getsi ne staircases wamu n'ebitanda nga biva mu byuma ebigumu ddala ate nga bituukaganye n'omutindo tokkiriza kubbibwa ate nga basomesa n'abaana bakubireko ku noti musanvu noti satu abiri mu mukaaga nkaaga mu satu ataano mu satu ne ku noti musanvu musanvu biri nkaga mumunana atano mumukaga chinana mumwenda the metal man reza Kajjasi abajja okukuwonya abafere.